السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين القائل ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ثم الصلاة والسلام على معلم الناس الخير محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين يقول الله تبارك وتعالى قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى وبعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى ويقول أيضا لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم tumutendereza Allah tabaraka wa taala tumwebaza Allah olambwa chatuwadde emirembe Allah tabaraka wa taala yatukumira olambwa tuli mbulungi naye abafumikiriza kubo batono tusaba Allah take mwaba batono abafumikiriza kubulamu obulungi Allah tabaraka wa taala bwabawadde mbadde ntandika ebigambo byaffe byolwaleero waliwo aya gyenkulembeza ekimu kitundutundu kyayo eri mu suratu lbaqara Allah yagamba nti qawlun ma'ruf khayrun min sadaqatin yatba'uha adha ebigambo ebirungi byebisinga ebbeeyi okusinga saddaaka naye ng'ekolebwa omuntu agoberezaako okunakuwaza gw'akolera ebigambo ebirungi byebisinga ebbeeyi okusinga omuntu asaddaase naye nga mu kusaddaakwakwe agoberezaako okunakuwaza baawa ibada y'okusaddaaka ibada nkulu nnyo era buli muntu yali gyettanidde okubeera nga atisiti erabikira mu bulamu bwe naye ekyennaku mulembe guno abantu bangi abagezaako okukola ibada y'okusaddaaka banakuwaza be bawa tekyandibadde kya mumpisa tekyandibadde kya nsa kubaako gw'oyambye n'atuuka okuwulira mu mutima nga yejjusa lwaki gwe wamuyamba abo abantu nga atuuka n'asiika naga naye singa omukazi ono teyampa buyambi bwe singa omusajja ono teyampa buyambi bwe bannange ffe mu busiraamu bw'obanga oyamba teekawo embeera yonna etanakuwaza gw'oyamba kubanga buli lwo tunakuwaza wakati mu kutuyamba bituuka ne bitutama ne twejjusa nti owoolyawo singa tewali ggwe ne tuyambibwa omulala alina ku mmizi asobola okukuuma ekyama ŋŋenda kusigira ebifaananyi nga bisatu ebiraga nti okuyamba kwaffe kwayonoonesa omulembe guno ekifaananyi ekisooka abantu bangi mu bulamu bwabwe bayamba nnyo bamulekwa oluusi muzamirwa afudde kati ne babuuza ani anaatwala bamulekwa Mustafa n'awanika omukono nja batwala abaana ba mukulu wange n'abaweerera kuva wansi paka yunivasite naye ng'ekyo kyakola akibajjukiza ku makya ne kawungeezi abantu bano ekyamazima ekyamagezi be balina okukujjukiza nti gwatuweerera gwetobyogerako bireke buli lwonaakola ibaada eyo notagyogera bo bagenda kujja misana ttuku bagyogere nti oyo mumulaba okusoma kwaffe yooyo so si gwe tujjukiza nnyo nti okusoma kwaffe yeggwe si kirungi kati kambagambeyo ekigambo kimu ekyewuunyisa omuntu ayamba kati nga ibaada y'okuweerera gyendeese aweerera omwana n'abeera mukugu n'ayiga n'omwana gw'aweerera
Singa nkubuuza ekibuuzo nti ani asinga okufunamu, mwenna muyinza okuŋŋamba gwe mpeerera y'asinga okufunamu. Naye ate si bwe biri mu ddiini. Mu ddiini ffe tugamba aweerera y'asinga okufunamu, kubanga omwana ono talina ky'agenda kutuukako mu bulamu bwe obw'ensi okuggyako nga Allah asooka kusasula ono yaweerera nga tannawa gwe baweeredde. Nabwe kityo eyo ibaada nnene, tugikweke, tugikuume nga yansa, tugisseemu ekitiibwa Allah atusiime. Abalala bakola ibaada ng'okusaddaaka mu mizikiti, naye ng'ayagala buli kaseera atoole ku salaamu kubanga yagula ekiwempe ky'omuzikiti. Ayagala buli watu wa ssente tukube takibiira. Abalala balina bakozi mu maka, babajja mu byalo babakolera naye babanyaga, tebabasasula, babawulira nga babayamba. Kale kisobola okuba nga muli mu kuyamba, naye musseewo ensa n'empisa n'ensonyi eri abantu abo. Olw'ekigambo kya Allah kyatugambye nti qawlun ma'ruf, ebigambo ebirungi ebyogerwa khayrun, yebisinga min sadaqati yatibauha adha, kusinga okuwaayo kw'owaayo ng'ogoberezzaako okunakuwaza. Allah kikyategeeza, bw'okwata miliyoni bbiri n'ozingabira, ne wayitawo ennaku bbiri n'onsanga nga ntudde n'emikwano gyange n'oŋŋamba ye ssente ze nnakugabira zaakumala bulungi, oba era engeri gy'otategeera bulungi zaakulema okukozesa mu mbeera entuufu. Omanyi gwe obwongobwo bwe butyo, ne banno ne baseka, naawe n'oseka ate si gwe alina ssente. Ekyo ky'okoze kiwulabanga okola n'oseka kibi nnyo, zambi ddene. Ate munnange gwe nasaba miliyoni bbiri n'aŋŋamba Allah jatuwa, gumiikiriza Allah waali khayrun, aba afunye empeera nnyingi okusinga. Kyova olaba Allah teyatugambako nti omusabirizi wa kusaba muwe, yatugamba wa amma saila fala tanhar, omuntu yenna bw'akusabanga tomukambuwalira, kubanga Allah yakitegeera nti osobola ddala okubanga tolina naye weeyise bulungi kw'oyo akusabye. So si oluusi kumuwa n'omujerega oba n'otamuwa era n'omukkakkanya. Kati okuwaayo tukwagala ffenna era tuyayaanira okuwaayo, naye weebuuze owaayo otya, empaayo oyo yansa oba jasi otuukiriza mukolo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kaffarallahu min amthalikum. Naam, tukyali ku musomo gwaffe gwe twawa omutwe arkanul iman, empagi z'obukkiriza. Teweerabira nti empagi z'obukkiriza tuzisomyeko kiwanvuko, naye ng'ekiwanvu ekyo tukirabye ku mpagi esookera ddala, nga ye tu'minu billah, kukkiririza mu Allah tabaraka wataala nti yekka asaanidde okusinzibwa, ateekeddwa okusinzibwa. Mu butuufu byonna ebisinzibwa nga si ye bisinzibwa mu bukyamu. Ekigambo ekyo twakisomako obukwakkulizo musanvu era ne tubunnyonnyola ababadde bagoberera emisomo gyaffe emabega eyo. Naye olwaleero mukkirize biiznillah tuwumbewumbe obukwakkulizo obwo ne aya emu yokka biiznillah, ate tubanjulire omusomo gwaffe ogunaddako omulundi ogujja biiznillahi tabaraka wataala. Allahu tabaraka wataala yatugamba mu Qur'an surat al-Baqara aya ya 256 embasera bidde yagamba la ikraa fi ddiin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, okuva n'olwaleero tewakyali kaka muntu kubeera musiraamu kubanga qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, amazima gamala dda okweyawula ku bulimba, obulimba bwawufu nnyo n'amazima. Era ssebo amazima osobola okugategera nti gano mazima ate buno buki, buno bulimba. Abantu nga okugyako okugaana obugaanyi okwewaawo kadde akafumiikiriza, naye mirundi mingi etusobola okuyitamu ne tulaba nti wano onaatulimba. Kanize kambawoyo ekigambo kimu, temulaba abo bannabyabuwangwa abatera okubagamba mbu eddiini yabasanga n'ebyammwe? Mugende munoonyereze emizimu gyabwe, tojja kusangayo muzimu gwe bayita Adamu. Gwekola research, togenda kusangayo muzimu nga baguyita Adamu, nti nze Adamu.
njagala kino teguliyo nenga kiba kubanga tuina okusamira omuzimu gutwandisoso okusamirira wali badde gwadam kubanga abasamize nabo bakimanyi nti ekitonde ekyasooka okutondebwa yali Adam ekyo kimu ekyokubiri okwalula abalongo kuno kwemulaba ne bawemula ekiro ne bayimba ne bakola emikolo ne beekuba ebyensuti ekyo kyolaba kyennyini eyali soso kikola yali badde Adamu kubanga naye yazaala abalongo ti yakikolako era tewali musamizi ayinza kuwa obujulizi nti Adamu yakola obusamizi obwo kati omuntu ogenda mu lubaale n'afuwa emmindi n'aguba amannyo emimwa ne giddugala engawo ne zikaluba ne yeekaluubiriza ye kennyini akimanyi ali mu bikolwa bya sitaani ky'ova olaba ojja kkaluubirizibwa okusanga amasabo mu kibuga ojja gasangayo mu bisikosiko kati tabayyana rushudu min alghayi amazima galabika obulungamu bweyoleka dda ne bweyawulira ddala ku bubuze kati gwe gwalina okukozesa omukisa guno n'oyawula ebintu bino n'ofuna woogwa kubanga obukwakkulizo bwonna omusanvu tubadde tukusomesa ebbanga lyonna tubadde tukunoonyaamu kintu kimu nga naffe twenoonyaamu kintu kimu kuwakanya byonna ebisinzizo ebitali Allah tuyimirizeewo Allah yekka era nga tetugenda kukifuna okuggyako ng'obukwakkulizo musanvu butebenkedde mu bifuba byaffe nabwe kityo muganda wange ampuliriza wamma naawe olaba nga amazima tonnagalaba osanga pasita mulamba ng'ayimirira mu ndiga ze zaasumba n'azinnyonnyola nti bannanga amazima gabeewo naye abasiraamu batusinga frankly publicly nga tatidde naga banna abasiraamu batusinga n'abawa n'ensonga abasiraamu basaala batudde wansi abasiraamu bamala kufuna wuzo okuyingira okusaba abasiraamu bavunnamako abasiraamu baawula abakyala ku baami abasiraamu ebyo nga pasita abyogera mu kyaki kati tabayyana rushudu min alghayi obulunga mu bweyolekedde abantu ku bubuze ne jasiti gwe asalawo ne weebuzaabuza noga mbitegedde naye kangira nninzeemu kakati omupiira gugwo Allah yagamba inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura ffe twakunnyonnyola buli kimu ekikulagawo obulungamu ne tutakomaawo n'obulungamu bwennyini ne tubukulaga imma shakira kiri gy'oli obulungamu obukwate oba wa imma kafura oba kiri gy'oli obulungamu obwesambe akisalawo oyagala ki bulungamu obeera bubuze wootegerera nti obulungamu bweyolesi ekigambo kya nabbi kye yagamba nti inna alhalala bayinun wa inna alharama bayinun amazima oba ebintu ebiyingiza omuntu ejjana byeyolefu era omuntu akirako olabi bwatagala tekikinyingiza jjana wa inna alharama bayinun kyokka n'ebiyingiza omuntu omuliro byonna byeyolefu era alalaga mu butuufu kino kinyingiza muliro saba Allah abeere ng'atusaasira atuwe okubeera mu bantu abatongoza ekigambo la ilaha illa Allah Allah bwe yagenda mu maaso mu ayo yagamba ti faman yakfuru bittaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati lwuthqa la nfisama laha wallahu samiun alim n'omuntu asalawo n'awangaala nga muwakanyi nnyo eri byonna ebisinzibwa nga si Allah ng'abiwakanya mu bigambo mu bikolwa nga ne mutima yabitamwa faqad istamsaka bil urwati lwuthqa aba yeekutte ku ŋŋanga ennywevu Sheikh Abdulrazak bati bwe yavunula rahimahullah aba yeekutte ku muguwa omunywevu aba yeekutte teekawo ekintu kyonna kyoyinza okwekwatako nekikunyweza nolasanga bukalubu bwonna naye nga tuwakanya tutya ebisinzizo ebitali Allah faman yakfuru bittaghut taghut bisinzibwa nga si Allah sitaani ne banne
hainzo kubera nga pastor etwaguti hainzo kubera nga saba kabona etwaguti hainzo kubera nga umusamize etwaguti hainzo kubera nga umukongozi we sabo etwaguti hainzo kubera nga mukwana gwe omuvuga picha ku stage etwaguti kakati echo gomuke nagwola banga akusikiriza okuwakanya Allah otekewe bitali Allah vira taguti duka misinde okuwakana kwa fe kutambulira miteke esatu tusokane tutamwa byo ne bisinzi bwanga si Allah nga ne bwokira bako ulira bubi nitufuna no buchayo obutali bwa kwolesa eribo naba wakanyiza Allah echo okubiri ne tutandikwa okwolesa obukyayi bwe tulina kubisinzibwa ebitali Allah ne tuvumirira amasabo ne tulaga ebikolwa ebikyamu ebikolebwa mu masabo tunulira amasabo ago osanga y'obuwanga bw'abantu mu masabo eyo tunulira amasabo ago osanga mu ebintu ebyewuunyisa jama mabega kawa waliwo embeera we yatabuka nga basusse okukwata amasalo agalimu ebintu nti ebitategeerekeka ebyo gavumenti ng'ebiraba era wakati mu kubiraba naye neeraba ng'ekintu kirimu embeera ezitali ntuufu kyokka ebyo omuntu kwasinza n'aga nti bino bye byaffe era olina akutuuza wansi n'akumatiza mbu yeddiini y'abawarabu nga n'abawarabu nabo baabirina abawarabu baalina ebyabwe eneddiini busiraamu nejja neebajjamu ebyabwe ate era ssebo waliyo abakyali ku byabwe mu bawarabu ekiraga nti buno obusiraamu kyengera Allah gwawuwadde yaawona ebyabwe Allah gwatabuwadde gw'osanga awoza bino bye byaffe kale beera ku ekyo nti bye byammwe ndowooza bibeera byammwe paka ne mukabuli fattakullah abange tuti Allah tuwakanye byonna ebisinzizo ebitali Allah amasabo tugakube wansi gakke sitegeeza nti ffe tukwate embazi tukuba amasabo gammwe gemwezimbira nedda gwayagala obusiraamu yitaseeka muyambagane mufune embazi mukube essabo mulisse wansi ojje mu muzikiti ebibobo tubyokye tugende wansi w'ekitanda basaalongo bannamwe n'abasaalongo abanda beera bampuliriza tugende wansi w'ekitanda ebibobo tubijjo tubyokye tusiramuke kubanga famayi yakfuru bitaghut bwetunayokya ebibobo ne twokyeza embugo ne tujjawo obuufu bwonna obw'amasabo simanyiyo biki byonna ne tubigobawo wayumin billah ne tukkiriza Allah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa tujja kuba tunywedde ku kituufu ky'okunywererako tujja kubeera tunywedde ku kituufu ky'okunywererako Allah yawunzaga nti wallahu samiun alim Allah awulira nnyo ate era amanyi byakugamba siramuka kati bwe bukwakkuliza omusanvu bwe tubaddeko ebbanga lyonna amanyi bayongeramu obula naye sigenda bukoonako njagadde njogere buno obumanyikiddwe nnyo kwakkuliza obwo omusanvu tuzze tubutemaatema nga twagala okukulaga nti siramuka weweye eri Allah tabaraka wa taala obeera omuntu akkiriza Allah nti yekka asinzibwa mu butuufu teri asinzibwa ataliye twesambe wamanyi yakfuru bitaghut twesambe okukkiririza mu mizimu usanga famire bantu kikumi muzimu gwe gubategeerera oyo kasitajja mumanya akambu wadde mumwegenderezi sowedi teyali mwangu oyo lukoma yazze mumukwate bulungi oyo mukasazze simanyi oyo talya mmere oyo anywa mwenge abasiraamu nga mulimu ebyo sanga omusiraamu akukuta nende ku wansi w'ekitanda ey'omwenge kubanga emizimu gyasamirira gyagala walagi siramuka beera musiraamu ومن يكفر بالطاغوت فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم كان باش تغوي مسمك تتامبلرا نغالو باسو بيزا باغانا بانغا بالونجي ناتماليزا اوبوكوليزو كومبا جينو ايا يوكيريزا مبومبوا الله مباسو بيزا انتي اتي توشي اغيندا ماسو tugenda kulaba ku kibayita nawaqidhu nawaqidhuha
nawaqiduha ibisobola okutta empaji eno. Bagamba nti ebisobola okutta empaji eno bategeeza ebisobola okujja mu busiraamu. Atokyali musiraamu ddala nga ggwe n'embizi bwewa ogisanze temesa. Tokyalina buvunaanyizibwa obusiraamu tebukumanyi bwaggobye. Nawaqiduha ebijja omuntu musiraamu bingi nnyo nnyo ng'abamanyi babireeta mu bitabo. Tujja kuwaako ebisaamusaamu ebisobola okuggirayo obulungi ekifaananyi biiznillah muganda waffe yatuwuliriza era atulaba ne mwannyinaffe. Nolwekityo lwaki tusazeewo tugende ku kigambo ekyo? Buno bwe bukulu bwakyo. Allah yatulaga obukulu bw'okubeera omusiraamu mu aya eno. Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam yeebaza Allah tabaraka wa ta'ala olw'ebirungi ebingi byamukoledde, naye mu byo yamenya bino wammanga. Naye bw'ona mpuliriza nga nsoma ebintu ebyo bye yamenya, ebiseera ebisinga obungi abaana dambi byetusinga okwagala era bye bitubonyaabonya era ffenna bye twagala okutuukako. Era nga singa Allah kusaasira n'obituukako oyinza obutaddamu kunakuwala. Yagamba rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Iyo aya eri mu surati Yusuf alayhi salam. Naye bwe weetegereza ebigambo bya Nabbi Yusuf byayogera bikikakasiza ddala nti Yusuf buli kyonna kyowandyegombye mu nsi alayhi salam Allah yakimuwa. Kubanga yagamba rabbi qad ataitani min almulki, ayi Allah mu byonkoledde kibayita obufuzi bwombufunye, sitoma bwekuba kufuga na kulembera na bitiibwa ebyombira byeko. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, ekyokubiri n'onsukkulumya mu bitonde byonna nemba nga nze profesa nze kakensa atalina kirooto kimulema kuvuunula. Olinambulya nti naloose ABCD ne mugamba kiri bwe kitinga kyekyo. Wa'allamtani min ta'wili alahadith fatir as-samawati wal ard, Allah wange nkyakutendereza nembye nkutendereza nabyo watone eggulu eryo n'otone ensi. Anta waliyi fi dunya wal akhira, oli mukwano gwange era essuubi nina ly'amaanyi kine ku lunaku lw'enkomerero era ogenda kubeera mukwano gwange. Naye Allah byonna nga bwe mbimenye mpulira sibi ebyamakulu ebiri awo. Mpulira sibi ebyamakulu ebiri awo, waliwo ekyamakulu kye ndaba. Tawaffani muslima, nyamba buyambi okufa kuno kwonangerera kujje ng'ogeredde Yusufu omusiraamu. Allah nina obweralikirivu nze Yusufu nabbiwo, ndabanga nyinza okufa nga siri musiraamu, naye nyamba ekyo ekirabo nakyo kimpe. Tawaffani muslima, nzitanga ndi musiraamu. Oyo Nabbi Yusufu yayogera. Wa alhiqni bisalihin, ate nyambe onzuukize n'abalongoofu mbeere nabo mu bifo byawe. Walabye ekigambo ekyo kitegeeza nti tulina okubeera kiini nnyo, tulina okubeera n'amaaso amooje nnyo ku musomo gwaffe oguddako oguyitibwa nawaqidhu lislaam, ebikujja mu busiraamu oba ebyonoona empaji gye tubaddeko. Watu atusome ku mpaji eno bulungi tugijjuze. Kati ebyonoona eno empaji biba bikugoba mu busiraamu. Kyokka Yusufu ye agamba alayhi salaam biri abirabye, sente azifunye, motoka azivuze, bakyala abalabye, kiki atafunye bannaaye, bitiibwa abifunye, baana abazadde, kiki kyantoma? Naye ayinayo obwetaavu bwe bwagamba Allah tawaffani muslima, nyamba mu byobonkolera nfenga ndi musajja musiraamu, nfenga ndi musajja musiraamu.
okwe kuwanya kwa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kati nawe wali badde mwegendereza nnyo mu bikukabya amaziga era ebikubonyabonya, tawafani muslima, Allah wange nzitanga ndi musilamu. Kati beera waliiso joji ku musomo oguddako osobole okutegeera biki ebikujja mu busiraamu era obyesambire ddala. Tugenda kumenya ensonga nnyingi, kyonna kitunaakoonangako beera mugezi, toddayo okukitunuulira wadde okyesembereza. Obujulizi obwokubiri obuyinza okukakasa ensonga eno nti gye tugendako nkulu, kuba ndi wali tukoze conclusion kati mbanjulira musomo guddako. Waliwo hadithi Abdullah ibn Umar, hadithi eyo esomwa nnyo terojuulira. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba no, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud yagamba nti la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, omusaayi gw'omwana adamu nga musilamu nga yashhadu an la ilaha nga yakkiriza nti asinziwa mu butuufu ya Allah, wa anni rasulullah nange ni mubaka wa Allah, la yahillu damu mri'in muslimin ogw'omusaayi tebaguyuwa illa bi ihda thalathin okujjako mu mbeera ssatu, athayibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku lidinihi almufariqu liljamaa. Neeza bino sigenda bivunula, njagala mukino ekisoose, la yahillu damu mri'in muslimin. Mubimu ku bitiibwa omusiraamu byayina oyo anywezeza ekigambo la ilaha illallah n'akikuuma obutafuna akyasa yenna, n'akikwata nga gilaasi yatika, n'amekinga shuwa nti wali wadde akoonako mbazzi kwasa gilaasi ye, la yahillu, tokkirizibwa kuzanyira ku musaayi gwe. Olaba ekitiibwa ekyo, tegeeza nti omusaayi gw'omusiraamu Allah aguwadde ebbeeyi, Allah agulinnyisizza value lwakunyweza busiraamu. Nabeki tubaganda bange, kubiriza omwoyo gwange n'egyammwe, tubeere basaale nnyo mu kutegeera biki ebisobola otusuuza eddiini, si nsonga tugikola okukola kulala naye ate esobola okusuulwa n'ekuvaako. Wafu n'agisigaza awo tugenda okutandikira ku mundu gwaffe oguddako. Naye nga nfundikira ekigambo kino kikulu, bannaffe bajjajja baffe abalungi Abaganda abaatusookawo baabanga basajja bagezi era baageranga engero ez'obuvunaanyizibwa, kubanga buli lulimi ekirukulaakulanya zibeera ngero bisoko n'ebitontome era ne mbawarabu gyebiri. Ne bakadde baffe abo balina engero ze baageranga mu butuufu za buvunaanyizibwa nnyo, zisaana okuwa omukisa tuzirowoozaako. Ne baawo ne ze baageranga zijuddemu obusamize, kubanga ye yali eddiini yaabwe ezo ate sibakubiriza kuzigoberera. Ng'olugero olugamba nti kikwate nga kalira, kati olwo busamize kubanga akalira bo bakakweka, kalina emikolo gye kakolebwamu mu mbeera y'okusamira, ekyo tukikubira ddala era tukivumirira. Siraamu ezengero tazikozesa naye tulina ze tulondamu ennungi, kubanga omuntu ne waabeera mubi Allah amwogezaayo ekyebbeeyi nga Allah yakimwogeza. Bano baagamba mu ngero zaabwe waliwo olugero lugamba balandiza kimeze. Singa bakugamba nti makulu ki agali mu lugero luno, nze kankuwe ge nazuula geegano. Balandiza kimeze kigambo ekitegeeza nti gwe abantu otandika okuwa ebirowoozo byabwe n'okussa mu pulogulaamu zaabwe n'okutegeera valuyo gwe kennyini olina kusooka gyeteekamu, ate ng'okwessaamu valyu tebakikolera nnaku bbiri oba nnaku ssatu oba mwaka gumu, kitwala kaseera. Nga n'okwessaamu valyu n'okwewa kilaasi oyita mu bulamu obw'okusoomoozebwa nga bangi bakulaba nga ataakole kiriyo era bangi tebakukkiririzaamu. Bwe kiba nga kitandise okunywera ensi netandika kyaniriza, wammanga n'abalandiza basembera. Kitegeeza bw'oba olina by'oyagala okukola, kkiririza mu mutima gwo, ebbanga libimalanga bya halaali otandike kati okole.
advice oba okuwa bubwo okwenjawulo okuva mu bantu nga kujjuddemu kumala maanyi bebalabe baabasookera ddala beesambe. Bintu bingi bye tukola tebagenda bitegeera, bajja kubitegeera bimaze kuyitamu. Ate mwattu buli babitegeera bamanyi no twesibako nti be baatuwabula naye ng'ate baatandika babiwakanya. Kati tandika si nkya, si kwosa nkya, si mwezi gujja, si mwaha gujja, tandika kati mpola mpola. One time one day bagenda kuwanika emikono bakkirize nti waine ekiroto ky'ogoba eky'obuvunaanyizibwa era okituuseeko. Akaseera kajja kutuuka nga tebakyakuyita na linnya lyo, nga bawuli alibakwasa ensonyo gyatula mu kamwa kaabwe, balandiza kimeze. Gwe osazeewo weemeze oba osubidde waliwo agenda okumeza nga teweerandiza. Kigambo ky'Abaganda abo bajjajja baffe kyannyumira nnyo era n'enkirowoozaako. Nga mpunzika ebigambo byange mu department si zonna zetuwangaliramu, kebeere neya irimu, kebeere bya business okukola sente, kabibeere biki byonna entandikwa abantu abalaba tejja kusoboka. Ne kuno okulemerako kwokola bakomawo ne bakufolonga nga nti omusajja yayina ekigendererwa ekirungi katambule naye. Situlekerawo complaininga n'okuyomba, tebampagidde, tebanjagadde. Bwatyo Allah bwe yabakola, tebajja kutwagala, tebajja kutuwagira, tebajja kutulandiza kutuusa nga ffe bennyini tusoose ne tukwata awawunya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kassarallahu min amthalikum. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا سيجين دا كودا كوبيا كابولا بوتيجيرون غو وبساسالو مونيو كانتو كيريكو بوبا كوبون تومي دوابا كورو ومكوتو وجوكو كوتو ساكي بيغامبو بيو ويشتيبوا الله غراو دا إسلاميك ميديا يوغاندا بيبان تميو كوكوتي جيزانتي باكولي تدوكسو موكو كمتيمبا غانو eno bagitumira Uda Islamic Online School mwe bagenda okuyita okukubangula mu kusoma Qur'an, okusoma yasalu na bepono okusomesa hadith. Ku nsonga y'eswala bazze bamazeeko nga muwogo mu kukusomesa obutuufu n'obukyamu bwayo, olyoka obitegeere bulungi ku nkomekerero leke kuviiramu awo ng'akaabira eddiba ly'enjobe. Oli wakusomera ku mikutu nga WhatsApp, Telegram n'enkola ya Zoom n'emirala, weewandiise ng'oyita ku nnamba z'essimu zino wammanga okuli nooti 7 nooti 4 2 4 mukaaga 5 3 5 ne nooti 7 8 2 5 2 8 3 2 ibikutusibwa ku Rawdha Islamic Media Uganda. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.